waisu beeranga omuntu atunulira embeera n'ogisengejja n'ogimanya. Teri muntu yali agenze mu lutalo na Bujingo n'asigaza ebirooto bye. Taliyo. Teri muntu yali agenze mu lutalo na Bujingo n'asigaza ebirooto bye nga bitambula nga bibiri. Ey'akasooka kikola alyo ye mukazi we Teddy Bujingo. Kubanga abooluganda bita mbagala n'ossaayo kikyo bikonagana tebyatika. Naye buli yali agenze mu lutalo ne Bujingo ebirooto bye byaggwawo sinakindi naye naggwawo. Ba spiritualists si bonna babi. Ekyo nze nkibagamba. Tebasonyiwa tebeerabira ate bava ku nsonga. Tusookere Kabushenga. Ojjukira olutalo lwa Bujingo ne Kabushenga. Kabushenga aliwa. Bujingo taliiwaawo ku Kanani. Tugenda ku Ssejjirinya Muhammad. Bobi Wine gundi Bujingo yayogera ku Bobi Wine. Ssejjirinya najja ayogerera Bujingo ng'ajja n'ewuwaawo n'akapitalingawo ebifaananyi. Ali luddawa. Ne lwalo teri amanyi Ssejjirinya wa gy'ali. Ng'ate baamuta mu kkomera. Tugenda ku Mabirizi. Mabirizi ye muntu eyayingira ekkomera nga tategedde. Baali mu lutalo ne Bujingo ng'amugamba nti yawasa omukazi atakkirizibwa mu mateeka. Ayagala okutegeerera akagundi k'olinge ani gwe kalina okulya ne gwe katalina kulya. Bujingo yafeesinga Mabirizi n'amubuuza by'oliko bikwatako. Mabirizi yayingira ekkomera naye lwe bamutadde juuzi ggulo limu emisango gya Bujingo yagyerabira. Yagyerabira ali mu kuloopa mirala. Tugende ku Aloysius Matovu. Omumanyi bulungi omujjukira. Tugende ku Father Lokodo. Ojjukira abo nnyo nti baayogera ku kansa we. Wameri Lokodo yalagawa. Wameri gw'oyogerako gw'ofuula alumirirwa baasisinkana ne Bujingo maaso ku maaso ku kooti we bati. Kuba Wameri ye yaliro yagenda okulumiriza Bujingo nti yayokya Bayibuli. Bujingo yabuuza Wameri okakasa byogenda okulumiriza obiinako obujulizi. Okakasa. Bujingo ne baawukaniraawo. Wameri naye yagenzerwa kansa. Tugenda kuona omwana eyalumiriza eyakozesanga eddoboozi erifaanana erya Bujingo ng'ayogera ebintu bya Bujingo nga bwakoleramu ebintu by'abantu baseke. Bujingo n'amulabula. Naye baatugamba kisi kansa wa busolo. Wameri byenjogera nkimanyi oli mu buyabuya lojja bitegeera. Naye bazadde bo bajja bitegeera kubanga bo bakulu balabirako wala. Onoonya bululu okuba kampeyini za kufuuka MP wammwe eri waakagwa emirundi 3. Naye oyinza okwekanga nga ne mu kampeyini totuuseeyo. Bw'otegendereze ba spiritualist. Bw'oba owalampa arrivalism ekulimu ereme kuwalampya abantu ng'abo. Naddala musajja nga Bujingo. Nze kino nkikubulyanga omuntu atwala time ne neetegereza abantu ne mbasengejja buli omu ne mmanya waali. Nze tali muntu gwe siwabudde wano. Buli kintu nkiwa time wenti ne nkyetegereza. Teri muntu yali alumbye Bujingo n'asigaza ebirooto bye. Lumba Bujingo. Bakuwaane bakubira enduulu. Omanyi waliwo omuntu ng'asobola okuteeka mu mbeera nga yeggwe wekka agimanyi nga ne bw'onyumiza abantu basobola gitegeera. N'otuuka n'okugamba nti Bujingo talya mmere. Talya mmere oyo. Tamanyi tesiti ya mmere. Abeeko kyakola awulire. Olinganga ayina ekyama kye ky'omanyi. Kakati gw'omulya mmere owalampa otyo oli atalya mmere. Ng'anyirira mugagga waali ayina abakazi ayina buli kimu. Nga waali. Nga gwali emmere gwo walampa oli. Wampita Godfather. Export TV to the world.